Parliament yali mulumula naye olunaddayo njagala kuleeta kiteeso ne bannange ekigaza kereziya kyoki fazo ono nze nga ndaba basobola bulungi nnyo tuteekateeka mu ekereziya ne twewamba banga oba misa zibeera 10 ku sentifo zibeere meka 10 nawone ewaffe ku St Francis ate omanyi ekereziya kyeberedde nnungi n'abali bannaffe abali mu kkanisa naba abali mu mizikiti ofwe kukkiriza kwabwe ate nze sirina buyinza bubajjako bakati enkuba egenda ttonnya nene kusaba ejja kutonnyako oye Katonda waffe fena atwagala fena atwagala naku zina abaamasabo bagasereka n'amabaati nesaba era n'alembekako ki omusamizi asinga okumanyibwa ye maama Fiina kyova olaba nti Mukama Katonda akungulira nejyataasigira nawulidde ennaku ezo ngaga mbuye bw'alituuka mu ggulu sematimba pasta mbuye agenda no taliba tasaana namuterawo obugoye kwaliyita nga yayagala ogamba nti mumulabiraawo ng'abagamba ebyobusamize naye eri owa Mukama asaba era ayagala kukola ng'oli omubbi eyalokokera ku musalaba wennyini